Okukola movie kitwala obudde okusobola okulaba nga bafulumya ekintu ekituukanye n'omulembe era ekyetaagisa ekinasobola okuwoomera abalabi wamwate n'abawuliriza libeera ddime likolebwa studio ezitali zimu. Unakulero mu top 10 ani asinga tukulete de studio 10 ezikola movie ezikyasinze mu nsi yonna. Mu kifo ekikumi mulimu Paramount Pictures Studio. Esangibwa mu gwanga area America era nga zezimu ko kampani ezwegerwako ezikyasinze ezikoze filimu ez'omulembe. Ku filimu ezikyasinze okuba nga ate zirabwa eziri kumpi 50 ez'omulembe nabo balinako ettabi era nga bano bakoze movie ezitali zimu okuli Wolf of the Wall Street, Top Gun, Sakate The Godfather, Adolf Zukor, ononga producer Magwalu Kumrenda 16 yakola contractor n'abazanyi ba filimu abakyala n'abami 22 banonno bafukira ddala busters era nga bano baweese kitiibwa studio eno nga n'okutuka olunaku olwaleero bakyayogerwako. Mu kifo ky'omwenda mulimu Sony Pictures. Eno studio nayo ya mulembe bakoze obulango obw'enjawulo ne kampani ezitali zimu era nga bafulumiza filimu ez'omulembe zikyasinze. Bano baina filimu ezitali zimu omuli Spider-Man, Jumanji, Sakate n'endala. Bano bakwata kifo kya mwenda kuzimu ku filimu ezikyasinze okubeera ez'omulembe ezifulumidde mu studio eno era ezoogerwako. Mu kifo eky'omunaana mulimu Lionsgate. Studio eno yatandikibwa Magwalu Kumrenda 1997 era nga n'olunaku olwaleero bano bakoze naddala filimu ezitali zimu era nga ne studio eno eyogerwako nga kuzimu ku zikyasinze filimu omuli John Wick, Sakati ne Hunger Games n'endala zikoleddwa naddala mu studio eno. Mu kifo eky'omusanvu mulimu MGM Studios. Yatandikibwa Magwalu Kumrenda 2004 era nga n'okutuka olunaku olwaleero bakutta omumuli nga studio zino zimanyiddwa mu nsi yonna. Bano bakola ebintu eby'enjawulo era nga basisinkanya abantu ab'enkizo ne bakola films ez'enjawulo kama nga James Bond, The Wizard of Oz, Gone with the Wind, Sakate n'endala. Mu kifo eky'omukaaga mulimu Marvel Studios. Marvel Studios oba giyite Marvel Cinematic Universe. Bano baina films nyingi nyo ze bakoze ezili kumpi 24 n'okusingawo era nga bano boogeddwako era nga bamanyiddwa ng'abamu ku bakyasinze okuba nga bakola filimu ez'omulembe. Bano balina awards ez'enjawulo ze bawangudde ezili kumpi mu 64 ze beetabyemu mu nteekateeka z'okulaba nga bavuganya ku katale era nga n'olunaku olwaleero bano boogerwako nga bakyasinze. Mu kifo ekyokutaano mulimu Universe Pictures, y'emu ku studios ez'omulembe era nga yatandikibwa mwaka gwa 2012. Bano basangibwa mu ggwanga lya America era okuva olwo tebaddanga mabega wabula bagenda maaso n'okuba ng'ate boolesa eby'omulembe. Baproducinze films ez'enjawulo gamba nga Joe, Jurassic Park, E.T., Sakate n'endala. Mu kifo ekyokuna mulimu Pixel Animation Studios. Magwalu Kumrenda 1979 we yatandikibwawo era nga bano baagendera ddala mu maaso n'okubanga bakola ebintu eby'omulembe. Bano baafuna okwataganira awamu Magwalu Kumrenda 1985 ne Steve Jobs era nga kino kyabateekera ddala ku mwanjo n'okukola ebintu ebirungi. Pixel mwaka gwa 1995 bafulumya Toy Story era nga eno yali ya mulembe eyabateekera ddala ku mwanjo. Bafulumiza filimu eziri kumpi 24 era nga zino zimanyiddwa nti zikoleddwa abakyasinze okubeera ab'omulembe. Mu kifo ky'okusatu mulimu 20th Century Studios. Zino bano bafulumya filimu ez'omulembe ne Avatar mwaka 2009 era nga zasaasaanira nnyo nga zaagulibwa n'obusanga bw'ensimbi. Mwaka 1935 we baatandikibwawo n'okutuka olunaku olwaleero ekyasa bakikuumidde ddala kusobola okulaba nga bavuganya n'omulembe. Mwaka 1953 banera baagendera ddala n'okwolesa naddala ku mutindo gwa sinema ogw'omulembe. Mu kifo ekyokubiri mulimu Walter Destiny Studios. Okuviira ddala mwaka 1937 bano bakwatidde ddala omumuli naddala nga bafulumya ebintu eby'omulembe nga studio zezama ku studio zikyasinze okubeera ennene ate era ez'omulembe mu nsi yonna. Studio zino zikoze filimu ez'enjawulo ez'omukwano, eza Magic, Sakate n'endala nga studio zino zoogerwako nga zikyasinze olw'engeri gye bakolamu emirimu gyabwe ne filimu engeri gye bazifulumyamu.
Mutopitini aniasinga ne studio enkozi za movie 10 ezikyasinze munsiona. Mwechifechi soka mulimu Warner Bros Pictures. Bano bafulumiza movies ezenja ulo. Zakate nukukola kuma TV agatali gamo Harry Potter, Batman, The Matrix, Wonder Woman. Zatandikiwa mwagwa rukumurenda abiri mwesa tu. Eranga before Warner Brothers. Mibatandikawo na dala studio zino. Nga studio zino. Zifurumizi duwa mwabantu wabe nkizi raba manyi monseno. Okuli Christopher Nolan, Stanley Kubrick. Bano, nga bafurumiza filimu ezo mulembe. Era ezijawigiru wako. Nga mufilimu ezili kukatale. Bano bayinako etundu tundu dene nyo kweze ziragibwa. Nga zifurumizi duwa na dala mu studio eno. Oyo ye top 10 aniasinga ne movie studios 10 is just in the monsiona.